Let's go. We kubya kubya ky'obukonde. Kubisi yagogwawa. Ekibuzo ganyo kyanukula. Weefuula nti nno saawa eno Kabaka affe omwagala nnyo. Wano abadde mu buzibu tetubalaba nga muvaayo. Mwe mugwawa. Abaana bo nga babadde basusse okuvvoola Obwakabaka, okuvvoola Abaganda, okuvvoola ab'ebitiibwa mu Buganda. Ogwawa. Otandika okwekubyakubya obukonde olaga owaga nnyo Kabaka omwagala. Wabeera mu buzibu nga tovaayo. Oba olowooza tetubiraba. Lwaki mutuwuddiisa, mutubuulire ekituufu. Tukooye okutubuzaabuza, tetuli baana bato, tuli bavubuka abategeera. Ate mwe betwawa essuubi lyaffe okulabika nti nno ate mutukulembera ne mutufutya nka bufutyansi. Abaana b'abandi babasibidde mu makomera, one list ebadde ekulemye okuwaayo lwakuba nti kafansonyi kati ogikutte ogiwaddeyo kati otandika okwekubyakubya obukonde. Obukonde bwe weekubyakubya tugamba Museveni ogenda mujjako mu mwaka gumu. Tuutuno myaka esatu tugenda mu myaka gwakuna. Anaavaako ddi? Kyagulanyi. Embeera zo zonna zonna ziraga okyali mu muziki. Naye okyalemeddwa okuzuula awatuufu w'olina oggwa. Dda muziki we twakwagalira nze nova mu politics nodda muziki sikulina akabaali. Eyakubuzaabuza era nnyingira nnyo omusajja Ashibaaga Kato. Ashibaaga Kato munyiigira kubanga yeyakulaga ekkubo ekyamu n'akuggya ku kye waliko ekituufu. Singa kati gwe Kenzo gwe twogerako mu East Africa n'awasigadde. Singa gwe Kenzo gwe twogerako naye okuva ewava music n'ogenda gy'otalina kuba tonywerayo, tolina by'ogamba bantu buli kaseera, baganda bange abali wano ekindeese leero kuba kumakwekalakaasa. Lwaki toleeta solo n'asooka ku front line? Lwaki toleeta babi n'asooka ku front line? Abakazi babali mu kkomera, abasajja bali mu kkomera, oli wano oli mu kwekubyakubya bukonde. Eno mama solo watugamba Museveni is a thief. Mbu simanya abasirikale baagala kulemesa baana bange kuwuga. Ebyo byogera ng'abaana b'abandi bali mu makomera. Wano byesige yeesimbawo. Bamawu ne tetulabangako famire zaabwe nga ziri mu kamera kweresalesa mu byamawulire lwa nsonga baamanya we bagwa nti abaana bajja kubasabula tebabisobola ne babivaako. Oleeta mama solo mu kamera gw'omuwa n'ebigambo ebyokwogera tabisobola. Muddaane eno mulimu kwekubyakubya bukonde. Mwekubyaki obukonde nno? Temuli ba kitalo nga mwe mulobooza. Twali tulabye abanene emirembe engalo.